naye ensonga embayisizza ziringa ssatu. Ensonga esooka kubagamba nti omwana wange Nansamba namukkiriza agende afumbirwe ne mutabani wo Mpanga mu mirembe nga simukase era nga sikitute bubi kyekisooka n'abakkiriza nga nange era tiwali yankase nga ndabye nti kyekituufu kyenkola. Ensonga eyookubiri nawe okukwebaza Sawuda, weebale kubeera mukyala alengerera ewala mukalabakalaba nosobola okulengerera ewala n'ofuna omusajja w'ekisa mwami wa Lusimbi. Emabega kwambadde nyina ekizibu kinene nnyo, naye wa Lusimbi navaayo n'antaasa n'anunula maka gange. Wa Lusimbi n'abeera musajja mulungi ow'ekisa n'avaayo n'anunula maka gange, nga taba kuba gwe eyamulondola n'omufuna. Onamuzalamu omwana nandibadde ndi mu buzibu bunene nnyo. So weebale Sawuda, weebale kufuna musajja oyo wa Lusimbi, weebale nnyo, weebalire ddala. Ensonga endala, ensonga ziri ssatu kati yeringa eyokusatu. Kwetonda, kwetonda. Omukyalo ono namuyisa bubi, namwogerera ebigambo bingi, namutuusaku ebikolwa ebitasaana, nga mmanyi kyenkola kituufu naye nze nali omukyamu. Nkizudde luvannyuma nti nedda nali musobya. So neŋŋamba nedda, ensi eno tugiyita mu buyisi lwa kuleeta mawaggali na kwepankapanka na kulaga nti tuyina obuyinza, simanyi tusobola. Naye ekiseera kituuka ne bw'oba oyina emmundu, ne bw'oba oyina ki, ne bw'oba oyina amaanyi agenkana ki, otuuka ekiseera n'obireka n'ova ku nsi eno n'okkirira n'oddawa. Naye nno omusirisiru atukubira essimu nga tuli mu mugondi abadde ki, kaakati munange byonna n'okola ki, n'obireka ku nsi kuno n'okkirira ekaganga ffenna gye tukola ki, gye tusisinkana ne tubeera eyo. Oba wali oyina amaanyi, oba wali toyina, oba kiki, oba wali mugagga, oba wali mwavu mwenna, wa kakati neŋŋamba naawe nkwetondera Sawuda, bingi bye nakola, bingi bye nkutuusizaako, naawe nsaba kukola ki, kunsonyiwa. Nsaba onsonyiwa Sawuda. Ekisembayo, wadde mwami Kafeera ganye okujja, njagala kutiika obubaka mu ngeri y'enjawulo. Butwale obumutuuseeko nti mwe nsaba ansonyiwe byonna bye namutuusaako, byonna ansonyiwe nabikola mu butamanya. Naye nkirabye nti bwe tuliba tugenze tuvudde ku nsi eno ne tugenda mu maaso ga Katonda, ne tutuula mu kifo kimu, ndi mutunula ntya mu kyenyi nga simwetondedde. So njagadde kumwetondera nga nkyali mulamu, ansonyiwe. Ansonyiwe okwepankapanka kuno kwe tulaga mu bantu, kwe tulaga amaanyi, kwe tulaga byonna kuno kwebisigala. So tuli omuntu ogwo, oba oli mugagga, oba oli mumwavu, oba oli mweru, oba oli mudugavu, ffenna tuli omuntu ogwo.